consummated or not. Okujulira. By the time the purpose of the embargo occurs, emperekeze ziba zeebase. Mpozi zisenga. Katoyita mperekeze. Tizaaliyo. Zo zinyumirwa bino. Naye mpaka weebeerawo deciding factor whether it was consummated or not. Emperekeze ziba zeebase dda. Kakati libertarian theory ekugati leka abantu boogere, leka opponents boogere, gufuna tiimu ebaanukula mu Africa tekolamu. Ku Africans bo tebakolera ku debate, bakozesa law, not persuasion. The Europeans and Americans ate onoyogera otya ekyobusiru nga waliwo abagenda okiwakanya. Libertarian theory yekugamba as long as government has a strong team, allow the opposition to talk. Kuba kyeboogera you can answer. Kakati where the government kakati anti-government ebeeramu kakati bo tebasobola kabaka talaba omukamu ng'ayasabye bwakola statement kyanukula kati ayogera no abeere kasiru kubanga this was an insulating way avuma abakulu ayanukula no abaganda bakugamba nti emmese ekusaba kigugu oleeta muggo anti emmese bwerabika mu nnyumba noga batukulu mundeetere mu muggo tijajja agenda mmese emmese gye balinnya obulinnya nayo kikirayo omuggo abaganda bagezi abaganda bajerezi ti emmese ekusaba kigugu emmese naye ereeterwa omuggo you just step on it emmese bazi kumuleta omuggo nti jajja agenda kubaki agenda kuba jajja omukazi nti mmese they laugh at you tijajja akimye eki. A stick must be brought for serious issues. Kakati in absence of agenda setting, in absence of a credible media, which is captured because their level of studies are low, these companies are run by paupers, the journalists, the first thing a journalist, when you have a press conference, the first thing a journalist dies, they do, is to write a list of their names, submit it to the public relations officer, n'abawayo emitwalo ebiri ebiri mulyango bokolo temuli kagawala. Anti kati epoor media eyamba etya society. Kibula teteri mwana ng'agenda kusoma mawe. Naye ndaba omwana omuwala nga omuwala akutte kamera omulenzi akutte standi za kamera bali ku boda bonna kwega ne bagenda ku country basula bonna ng'eyo professional giteeka muwala wange ey'abaavu anti sobola siyinza kubanga nze nsoma market nti media ya Uganda is it going to improve? No, it is risky. Serious investors have avoided it. Kakiri mumwesiimi mwina kusente media yonna media ebeera owned by tycoons. Genda labona omusajja we Hongo Kongo gwe basiba is a tycoon. Media ebeera y'abagagga naye nga si bagagga ate abazze okubba abazze okuwudiisa ensi agents of the mafia gang. Kakati mu byonna temubikola media lolo yayo yokka eriemu entertainment giyaliva ani agina giyaliva y'abakyala ani akirina bugisalibwa abalala bagikoona byebyo bimulimu ye entertainment. Katembalization Katemba cannot be newspapers are serious issues of communication. Entertainment is the last one, but in Uganda is the top. Kati bwe tetulina kye tubafuna media ya Uganda tulina kyerina. That's why nti bwe twajja ku radio okutandika programu zino omuwala baali bamuyita nti Namukasa nali nkozeeko naye munno nagenda mu sita natandika programu y'abamawulire baagijjawo. Our first program n'abamawulire yasooka ku sita ne bagijjawo nga baagala music. In fact radio zonna ezaali gyasalingibwa zaali za kuba music. You were not supposed under the law that put up radio station that liberalized the media, the airwaves. You were not supposed to read news. Radios were purpose for entertainment. Kusenyusa. That's why this government liberalized the airwaves, not because they wanted a debate.
radio basigala bakola batya why si kyali ekigendererwa kyabwe bali bakuba muziki nebiwaggulu radio terikizibwa kusoma mawulire according to the law. Yes. Kakati ne ba professionalizing journalism, the 1995 Act professionalized journalism at the level of law and medicine. Kyobula bomwana amala obubonero bw'amaanyi mu kifo ky'okusoma law, medicine nabiri ebirala n'agenda mass communication sinza mutwalayo owange Gwenga gwe okujjako ng'ajja kubeera yasomese oba ng'agenda abroad. Yes, and money. The advantage my children have, which I do not have, is that they have a highly educated father and knowledgeable. I guide them. So my course is a man by Impakam. Government 17 Mojabula. With degree of your summer, gained or popular new vision, Umwezi Mulamba, when I venga Balango Mulimugo. Kagati, because you don't expect to get media. Mudda kugunda mukiyita mutya searching downloading and download propaganda of other people era nosigala ng'oli musiru kuba nebyo bimubeerako propaganda media feeding kaka today a man like me there are serious things in Uganda today Bobi Wine campaigning about government very important. Very important. Binu on USA okugamba gundi American gundi echo nomuchi highlighting is important because you are ignorant. The third point, Naruiso is engaged in a battle. General Naruiso is engaged in a battle with the Minister of Health over Muzata. Muzata inekyama ekimulimu ajaba abikira Muzata ajaba abikira kubanga bukedde kati bukedde aina side gyawagenda ku community yadevuddeyo Muslim community lwaki bukedde teva ku Sheikh Muzata Muzata agenda kubaabikira Muzata agenda kubaabikira fa Abaganda tukiyita kululuma kyalulumye and how to deal with it. You cannot provide a vaccine or a cure. Museveni is a myth. Chuvula baba bina bafuge myaka 35 nzo no bafuga atano. Kuba balimo okutegeera. Ni Bobi Wine balimo okutegeera. In fact mu byofuzi batugamba. Tibyofuzi biringa busamize. Bobi Wine embuzi ya ddongwe baya bitangana byeru. Ebiddugavu n'ebyeru. Embuzi bwe bagirya kaseezale gifanna mugirya. Dungu tabanja atunula kwenu. Kati mu politics, the person you fear most is the person who resembles you. Kasita omukulembeze wabaye amufaanana has gone. Omukulembeze ati amufaanana. Era ba conservatives bafuga bungereza emyaka nga 16 during Thatcher. Nga bali kule Labour Party erimu abakozi Margaret Thatcher liberalizing trains azitunda ziwaba private sector akola atya bano ne bavayo abakozi agadde coal mines ne bavaayo coal mines nga Thatcher abagamba no we are using backward technology we are losing international market our goods are very expensive tewali abigula ne bamulwanyisa until Tony Blair came. Tony Blair yabagamba we must be more Thatcher than Thatcher herself. You must be more Museveni than Museveni himself to succeed Museveni. You must be more Museveni than Museveni himself to get power from him. Bogoni chalabise. Abatwala kaguddeyo. Alabikanga singa ku. Abatwala kaguddeyo. Abatwala kaguddeyo. Why? They are failed to understand the factors that drive Bobi Wine. Tebazimanyi. Like a disease you have failed to diagnose. Toyinza zirwanyisa. Never. Kakati bali mukujjanja malwadde. Ndala. Abusing ridiculing Bobi Wine, you should be ashamed. Bweki omukazi bw'aba ayagala okuzaala omwana. What is important is to get a man who can produce a baby from him.
omukazi ayinza okuba ne house girl azaala omwana house boy ye nga amanyi ali mujjanjaba because of house boy is a status is not a curse. Yes, kakati when a society is yearning for change eringa muwala ayagala kufumbirwa ne bw'omuvuma nti eyo basera akasajja akakatta abakazi bameka, you are wasting time. Yes, look in what she wants and provide an alternative mu ebyo by'ayagala. But why have you stuck to this boy, poor boy, who comes from a questionable family? Your daughter will tell you, I'm PGT, Taina Makazi Mulana. We have been together. Kakati find a man, a former family Joyagala, but with those qualities. This is why Tichangu nnyo omukazi omukwanira omusajja ate gwe nagaana. Why? The man you brought to her has the qualities which this woman is looking for. Gwe tozirina. Tegere kyegambye. Tosobola okwanira omukazi omusajja gwolooza nti omujerega n'amukkiriza gwe n'omukwana n'akugaana. Naye nga yakkiriza bw'omuleetedde. Anti olina qualities ziri. You must look what bw'oba onyumye naye nga naye gwe waliwoliza kufumbirwa musajja ki? If what ne bagundi abo abakazi abo batuula omuwala ayinza okuba nga ayina ekinyo kye kyakuula kimuweerera emakerere naye nga tekirina laavu olubuto lulye ekinyo kye. Kakati you will be disappointed. That girl will not marry you. You have a wife, you have children, grown up children, you have already made your future in your 50s. Kakati ntenezalira wana abaana yazisimba leka balina emyaka 20 kuba average ye waffe kasita tufanga oli muto tufa bakadde. My mother is approaching 95. Wow. Yes, my father was 85. I come from my grandfather yafa 1923 namwandu we yafa 1983. A difference of how many years? Kati nze ninamu life ewangaala jini mweri ekitegeeza if I get omwana kati muleka bwa myaka 2 have 20 years to live. That's why I don't use short-term strategies. Kakati mwe kambabulire Linda Cotton. Bobby Wine muntu akitegeye. Bobby Wine asuza Museveni ngati yebase. Ante ko yes. Because wanje? Yes. Bobby Wine okumuvuma tekikola. Ani kubulira Bobby Wine ate kati mu byobufuzi byakola kati avudde mu politician kati statesman. The statesman works for harmony. Not selfish. Yes. Kati ate yalinye mu kiti kirala. Kakati Bobby Wine byakola ate bya statesman. Bya Museveni. Harmony. A statesman, what's the difference between a statesman and a politician? A politician is opportunistic. Short-term strategies. I want to win an election. A statesman works for harmony. Even if I don't go to rule this country, but can I make an improvement? Can I create a situation that forces the ruling party to reform? That's a statesman, is not a politician. Yakola bibye kyobula te Bobby Wine temutegeera. Stage yatuse ko ndala nnyo. Bobby Wine ojja kusoma akatabo kange nkubuulira. Bobby Wine and the story of Kasobeza. Kasobeza mu Baganda abamubbi wawaka. Abamu and the story of Kasobeza. Abamubbi wawaka. Yes. Ne bifonga sinagenda kuchoko bakabulu katunanyo abana ba Ibrahim Bossa Kibuuka abana ba Ibrahim Bossa Kibuuka ndaba wano nyoka fumbe Sewagudde Badru Sara Nambasa Janko Mutete Masoli babikana kunyingi nnyo maama waabwe Mariam Namansi Bossa era namwandu omugenzi Umar Bossa Kabe zikiwa no kuwa leero mukage Masoli Mutete sawa sijja kubeera 8 ezobe babikidde oluganda kunala mikwano musanga awulidde ategeezeko abana ba Ibrahim Bossa Kibuuka no wakafumbe Sewagudde Badru Sara Nambasa Jali Ansereko ne
ab'Eruteete Masooli baleka n'ennaku nnyingi nnyo mama waabwe Mariam Nalumansi Bosa era namwandu w'omugenzi Umar Bosa Kalule agenda kuziikibwa olunaku olwaliro yogera ku mutindo gw'enguudo kati nsobola okutambuza ebyamaguzi byange paka mu katale ate mu bwangu obw'ekitalo olw'obuwagizi bwa gavumenti mu kwongera omutindo ku bintu kati kyangu nnyo okukola amagoba mu by'obulimi bwenya okugiisa ono osobola kutola zaka mu bino wammanga ebyobusuubuzi ente embuzi oba endiga amakolero amayumba agapangisibwa emigabo ettaka oba estate ebyobulimi omubisi gw'enjuki okumanya emisingawo kuba nooti 772 munkubireka bampeereze jase kyange kino ekitisaati ekyamuseveni pewenzibu Mukasa Aloysius ajjidde wansi w'ekibiina ki National Unity Platform era akugamba nti yekka yalina manvuuli bannalubaga South gye musaanye okweggamamu mwewonye ennaku eyiika obukuba ebadde ebayimbye endubaali mukasakukwata busoomo alangenzulezi mu Malubaga South mu Paalamenti ogwammwe guli kumutumanga ku nkulaakulana erabwako gy'aleese mu kitundu nga tannasaba na kalulu Mukasa alayira okufiira mu kitooke kya Gonja ti singa mukalulu ne mumukakasa mugenda kuba musena ku jjengo n'olwekyo londa Mukasa Aloysius akukiikirire ng'omubaka wo ng'otunula butunuzi awali akabonero ka manvuuli ey'ekibiina ki National Unity Platform olwo ebiseera by'omu maaso bibasange nga muligitanga ennyana etegudde yes kakati mbagambe yes mujja kasoma kali suppose kufuluma lwaleero but everything naluddewo because I've had kibula nvuma onkubira esimu ndi mu byange nayina be natutte emisinde n'embwa n'enzita gwe lawyer we yakubba gye wange naye you are stupid you people kokobyekubuuzaako mbw asimanye bwe mbuvuma mukabuteeka nja babuma nnyo kakati nkukolya nkugamba let me be a doctor to tell you as a political scientist one look at this election is a unique election omuntu yenna atategeera nti kuno okulonda kwanjawulo mwebafu but many don't. This is the only election where we have the 10 commandments to follow. Kooti yatuwa ebiragiro 10 okulonda kuliko tubadde tulina kwa kivandulo kyobula banza ikani predict nti bwenda babya oyo musajja byabakama byakola wirula nawe like sekono oyo musajja byabakama ajja kubanga omusajja yaleeta akavuye Kenya mu 2007 yali judge njingoyo n'avuluka kanunaga nsimanyi yawangu. Yes, that man is heading into that direction. I'm telling you. Yes. Get a political professor to sit near him and a lawyer to sit near him. An electoral commission job does not need populists. Ntigwe oyite bagoberera obulungu obuteeka mu sitowa abo opposition enkya bwe bakugamba nti bwe twala bwali bweru bafulumiza bwa bbulu. What will you do? Wina serial number. Achekubulira. Do we accompany the Governor Bank of Uganda to print currency? Is there in the law that a chairman of the electoral commission, when ballot boxes arrive in a country, he must call all the people involved, the stakeholders, the Balabanga, Bugala, and Bismus, or the woman the copy. Kulika kufuru mekateka ke kufuru 10 ezabuli yesimbiyo ngabogula bagalawo. That man is going to cause us chaos. He was unfit for the job. Buina kuja electoral commission managing. Hey. Do we accompany the Governor Bank of Uganda where he prints money? Tumwesigana tukubira sente. Bwotwala dokita mukazi wo mu ddwaliro. Edda wabera ngo bakinini kati umuleka yoweka. Munamaliriza sawa ngammeka. Amusawa 2 jangu omukime. Eyeyambudde nga bali mu bombi omukazi olubutanyirira okamala okebera olubuto mundu balusembedde balukola nateekayo nga we bwe bakugamba
omusajja dokita bwakugamba kale beere nebbuba lyo naye omusajja dokita bwakugamba tikomawo mu ssaawa 2 bwovuga emmotoka gipaakinge wali ojje ng'osobasoba olumike kale beera nebbuba naye ng'okuuma kikyo olumike naye dokita tayita kugamba mbu nkomewo mu ssaawa nga mmeka ssaawa 2 nja kuba mumaliriza omalirizaki empisa emala ssaawa mmeka buba naye ng'okuuma kikyo kakati gwe olina okumanya certain things abantu balina privileges so nkugamba that's one point this election is very unique. Why? We have the 10 commandments, call them recommendations, whether they apply or not. Nebo bakugamba abalamuzi kyetwajje wambabazi mbabazi kyeyakolere eggwanga lino tyokulonda kwa Uganda kulina benchmarks bagolola bayita okunalifayinga n'okuba enduulu. That's a very big point. Okulonda kwa Uganda okujjako nga kusaba nnyo, but this must be the 5 years for Museveni to prepare an orderly retirement and handover. Kati infacture yakumeka yakubiri kati kuno okulonda tukuyita kwa kyawulantamu atafunye mu myaka 35 gwasiraana era Museveni n'amala asumulula ssente mu kalulu kano ataagwa kuba gwe bawa biliyoni aganti waayi bwekiyiika nga mizaani etagala bweki badduka buddusi gasamye gati galinze Museveni agawe ssente gadduke kati ffe ba committed people ba Museveni ffe tukola tewali ssente anti ajja zita ate olaba akalu kalimu ebbugumu babala nnaku nga kisiibo naye ate mwabasiramu temubala kisiibo kuba is a punishment naye omusajja anaawa mu wiiki esembayo anaawa mu eryo Museveni oye abaali balamuza amayumba kale gasamye ng'ebinyina wabyo byaleetedde emmere byasama biti ne byasama aziganye n'akawunti n'azisiba. Museveni oye awo muzeeyi akola singa buli kalulu akola bw'atyo golabayo abagula amayumba n'ettaka nga birinnye tewali ssente bonna buli kimu kikuba essimu ffe ewaffe twakoze abavubuka ewaffe waliyo abaakyuse bagambe nze siri mu ebyo nze sikola ku sekurite jangu ewange oyogerereyo ebyokulonda nkutema embooko ziwuli. That's a very important factor. Atafunye mu myaka 35 takoze eki omugagga ne bwaba yakoze olumbe oba embaga waliwo essaawa z'otuukirayo nomanya nti kati empombo ziweddeyo bane munoonyezebwa we ennyama esigadde waabo bayita n'okunoonyeza mu magumba kati gwe tofunye. Therefore, yes, the next 5 years is to enable Museveni to prepare an orderly retirement. Is very important. Kakati another important factor. Government bwerwawo ennyo tukiyita political inertia. Muvamu akakundi akazu ne mwenu mwekali akazu akajooga ennyo akati akabbye buli wamu. Kakati akazu ako kaba dangerous katemula. Akazu ako kana akazu kabi nnyo kakulemberwa omuvubuka omujooze nnyo. Museveni talina problem abantu bonna bakuba muvubuka ono n'akakundi kakava ne bakajije baani abo ayisibe kuba. There is a rebellion in NRA, a very big rebellion, and what has the kasitomu kati agaana okufuluma mu nnyumba nga mukubagana kufa. Kati many people who have been humiliated by ganga y'omulenzi oyo sabutafuge eri mu gavumenti tebafulumye nabo balwanira muli tajja kitugobamu. Very big factor. Naye alwana ne banne. They are young. They have accumulated a lot of wealth in a mysterious ways. They fear reprisals. That's a very big factor. There is a big fight, a fierce fight in NRA between a group Yomulenzoyo who wants to succeed Museveni by all costs and the moderates, the extremists and the moderates, the subterfuge, the kazu within NRA. Kakati mwete mwichitegeera nti you see Museveni is going to retire
in 5 years. Some of these people are young, others like me, we are young. Tetuchayinza kukola na kazu kano. Tusobola kukola nako. In fact, for me, if this Kazu succeeds, Museveni are joining the opposition. On the spot, Bobby, this young man is worse than Bobby Wine. I join Bobby Wine to fight this man if he succeeds the president. Museveni. And it is we are many who have that position. Many. Yeah. Kakati ane tujatufuna omukisa. Nti ne mafia gang is divided into two. Has split into the moderates, abasajja abakulu, abalowooza nti tetulina wakuddukire want retirement. Abo be balina links ne Bobby Wine. Bobby Wine information yagijjawo. Bobby Wine mayinja yajja nadde eno nebagaddayo omukette. Bobby Wine mayinja olwaddayo. Bobby Wine yalina message ku ssimu nti mayinja azze kuketta yamugaa nti mulekedde bantu. Bobby Wine talina kintu kyatalina mu government. What is happening in the government? Why? He is linked to the moderate wing of the NRM government. Abatagala bavubuka abajoze mutani wa kajija abo kano kantu ya pusi kano kakanakisa kali mu new internet bakaheru batayebwa gondi waliona akalala bakaitani gondi akali kagala okuba sente za National Security Fund. Kakati once the government, once the Akazu split between the moderates and the extremists, what do you do as Bobby Wine? Let me give you examples. In Kenya, mwebala banga Kenyatta akaddiye agenda kuvaako. The Kikuyu mafia ngako na komuvubuka oyo kaayina omugagga nyaawunya omuyitirivu wasa gavumenti n'awasa n'egundi oyo balina abajozi abalina ababawaga. Kakati Akazu splitting into two. They created a group called the Kikuyu Mafia. The Kikuyu Mafia was headed by Mbuyi Koinange. Mbuyi Koinange yali mugagga nnyo, mukwano gwa Kenyatta nnyo, n'attaba nnyo okuva Malawi nga yagala afuge Kenya at all costs. To protect his empire and to protect himself against the future reprisals. N'akwata abayaayi nga bano bebakwata bamusumba baani abo bebawa obwisente babutulikazi ba psychophants abalya ssente abakolera mu Sortirani gundi n'abakwata nebajja kagurupu ye nga yeekwese Mbuyi Koinange n'agaa nti constitution egaa nti president vice president takes over and control the country for 90 days until he organizes for this election to get his mandate. Babonyabonya Moi genda osoma akatabo ka Moi the making of an African statesman. Kenyatta yamuyita n'amuyita ewaabwe mu Rift Valley nga ayina y'amaka. Laba yatuuka essaawa 2 n'adda akatebe n'atuula. Kenyatta tazuukusibwa musajja mukadde n'amugaa nti Moi wasuze wano ti ye why nti wampise obwedda nenda kwogera naawe. Kenyatta n'amugaa nti why gwogenda okubeera omusika wange nkutestinga nkutegedde iwe patient man yamanya kiwali nga amutestinga naye Bukenya bamubalira ebitooke n'awoggana. How would you detect an enemy? Yambula nenzirekawo ate waliwo mobile phones nebadanga ne bacontact anazikula naye zavundirawo nentegeera nti Salimu Saleh is testing me. What type of this young man who is interested in bayekeranga tebamukwata bwali buto nakubanga sole mwanga yampita nanga nti olabye ku Salimu Saleh nga bali mu nsiko mweyite ani yasooka obbaga nti Commander Salimu Saleh ajje ku military commission. The following day he met Salimu Saleh nanga nti amu junior man. Ba political wing bali Nairobi singa sirebeta wasale mpita wakuzanya no ne nategeera nti lwaki Saleh ampadde ssente ngule exposure za cameras nga balina camera my first time era neewujja gye babiteeka balina omuvuka yakwatanga ebifaananyi bamuyina yabeerangawo anti wensoko nalaba kayigula kyobulanzi omuntu bwe mulaba tetutaŋŋana nali nsuze Namusaale ng'enkuba etonnye enkuba netonnya ekiro ng'essomero ly'e Namusaale bali bambudde
kati Sala agenda okuntunuulira nga nkankana n'agamba ADC we Kayihura tigenda oyo give that young man a cup of hot milk and a military jacket yebikke nyamunoti gundi omwana very arrogant man, very arrogant mbala kasanda bantu wano waliwo bwe baagala okunfugira nga ntema era mba mukazi saalifumbiddwa kati nkugamba nti Kenyatta ekyayamba Kenya kakati baleeta change the constitution group mwe yaleme kufuga kuba Kenyatta yali akafuna ba vice president babiri yayina Odinga ne bamugoba naafuna Mulumbi ng'ava mu Mbaasa nga Bakikuyu bamujoga kwe kufuna Moi yali afudde mu Kaddu nga bamajinze Kanu ne Kaddu kakati Moi from humble beginning yali musomesa wa primary 6 kitewa Mudavadi ono ye yamujjayo okumujja mu busomesa muyingiza politics nga mwogezi mulungi verero kwenti ava mu Rift Valley ate Fatairo area Abakikuyu bagenda ne bawamba mu Rift Valley kakati Kenyatta n'abala ti if I get this man ti ajja kuprotect ire yamugamba nti nkulekedde Abakikuyu mu Rift Valley muyo hambo bamupako n'omukazi omusajja nga mweta Kisunguli namupako omukazi Lilian nti gwe mulunzi wento yizo kuwasa omukazi omukikuyu namuzimba mwene ekizimbe Lilian Towers je kiri Nairobi Kisunguli very rich gun yayina omuserikali wa police buli wagende ewaabwe amukuba empi yayita ku road block nga minister vice president minister of internal affairs mau namugoba namukuba empi kuyita ku road block the Kikuyu really humiliated Moi era Moi wefuka president oyo mau yadduka n'agende Kenya namuyitayo namuga sigo wankubanga wakoleranga balala bakutumanga yes kati Mbuyiko inange Kenyatta bwalwala Mbuyiko inange agenda akuma wali oroki Charles Njonjo atone jeno ali message bano bambuli ye Charles Njonjo yali moderating nga yasoma very proud man le masoti kenga galiko Charles Njonjo Mbuyiko inanga kolanga nyo Mbuyiko inange yali gundi wa Kenyatta nnyo close friend we nnyo natabane bonna batomu mboya bagama pinto bajeje kali yuki afuge gwanga atolo kosi kakati bwokola ebikolobero oti abalala gwe you become yini wadi looking nto yino kwate gwanga ngoli kwata wali gulawo gwanga lina bananyiniryo tebayiwa abantu mu lugudo nodduka kakati Mbuyiko inanga agende mu Mbaasa agumba Kenyatta afenga wali erangirire kakati imama ngina saved the Kenya young as she was, they are saving a Kenya. The first family can undermine succession, can help the country. Depends on the maturity of its members. Kagati? Mama Angina. Akola gane dokita jia. Dokita jambuli anti Kenyatta afudde. Teyakaba. Kwe kugamba gundi. Nagamba Mbuyiko inange. Tigenda keeka. Omulwadde awumuddemu. Mbuyiko inange bwagenda okwoza engoye z'okukyusa engoye ali ku vigo bwati ali ku kitanda alinda alangirira awambe omukazi n'akubira mu yesimu ku kirandi mayini. The eyes of the country have closed. Moi drove from the Rift Valley at night atuuke mu Mbaasa Kenya nsi nnene nnyo nga busaasaana tebanayogera nti Kenyatta afudde. The eyes of the country have closed. Kakati Moi bwatuukawo nambuulira nti okoze eki Kenyatta mufu ye afudde nti neeteeka ova tukole tutya nti kubira Mulingi yali je amekamanda Meja Jeno Mulingi alwangadde naaluddewo Mulingi yali yenyweredde omwenge gwe ng'atambidde muleevi kabisa yomugamba nti owaayi balina erinnya lye bajerekanga Moi ani afuga kati eggwanga Kenyatta afudde wacha hiyo Moi pana sumbua mimi naonana baadaye ni mwenge. Moi became president because the army commander was drunk and the woman Mama Angina yamanya nti Ekikoyo could not succeed Ekikoyo ne bawa Moi era Moi olwokuba yali atya obwa president yaga mfatanyayo buufu bwa Kenyatta. Moi never changed the Kenyatta's currency. Moi never named any of Kenyatta's monuments in his name. He created his.
Moi University, Kenyatta University, Moi Airport, Jomo Kenyatta International Airport, Mfata Moi, until 1983, Lwagala Muamba. Air Force yalega Muamba nge commanding wa Muchikoyo, Major General Gund, Major General Joseph Kariuki. Atenga bajaruwa Lwagala Muamba. Ame Commander Mukamba, kukulita Omusomali. Moi appointed the Somali, Major General Muhammad Mohamud, to command the army because he knew a Somali could not contemplate overthrowing a government in Kenya. Yajayo neutral tribe. Yes. Kakati gende Malawi. What happened? Omukazi ne Charles Njonjo baagana an extremist group okuwamba Kenya to succeed Kenyatta. Bamanya bali wasi. Gende Malawi. Mama Kazamira. Mwenchi gundi yoyo. Kamuzi band. Yeta ino official wife. Bamitanga mistress. Hostess. Mama Kazamira. A quarter of Malawian economy belongs to the Kamuzu family. Kamuzu teyalaga bana. Tiwali amanyi bana ba Kamuzu. Kamuzu banda. Engwanzi. Empologomo. Kati yakaddiwa. Bwakaddiwa. Nebaga mu ruling party. Let us replace Kamuzu. Kamuzu akaddi. Mama Kazamira n'agaana. Yenga alowooza nti Kamuzu ajja kuwangula afuge eggwanga by proxy. Kenya first lady akyusizza ono yalimu okumanya situation. What happened? Kamuzu was sponsored as the presidential candidate when he was senior. Yabuuzanga n'okubuuza nti omuntu wange gundi wawo. Minister yatulanga wano ali wanti yafadde. Agwanga ne ligaana. Bwe baakola baalonda Bakiri Muluzi omusiraamu unknown ne bamma Kyakufa Kihana. Kuba Kyakufa Kihana yali alwanye nnyo nani? The two extremes. Abe Malawi baalonda ono likyonno. Baagana okulondako the two extremes. You go to Rwanda. The Hutus split themselves. The northern Hutus, headed by Agatha Habyarimana, first lady, Neno first lady. The first family has an input. It shapes the succession. Agatha Habyarimana yasipulitinga Abahutu. The Abahutu. From northern Rwanda, Habyarimana bamuyitanga Mulera. Nabaga nti Omulera ye mwana azaliddwa Omuhutu n'Omukiga. Oyo bamuyita Mulera. Habyarimana bamugambanga nti ava Kisoro. Omukazi najja n'abaspliting. What did the RPF do? RPF sided with the moderate Hutus, not the extremists. Do you understand what I'm telling you? I'm explaining. This is what Bobi Wine is doing. The NRM government is split into two. The Mafia gang is split into two. The moderates and the extremists. What Bobi Wine has done, can I become president of Uganda? Kubanga Bobi Wine bw'osoma ekitabo kyange yaleetebwa bamafia. Bamafia n'abalemerera bwe bamuwa Amsterdam bo tebaategeera ti Amsterdam is the recruiting office of CIA. Bobi Wine is under the total control and protection of CIA. Bye bakoze Bobi Wine goyinza bibeeramu. Walabeko presidential candidate yajja kuzanya Abamerika bajja muzanyamu ne film. Walabeko presidential candidate atambula ne bulletproof n'alemera mu kalulu. Ani amukuuma is monitored by satellites. Laba Yasami. Laba Yasami. Ani Yasami? Gwe. Yasami. Do you know the driving force behind him? Wali olabyeko Besigye yagenda mu America ne bakuba Twin Towers n'akomawo ng'okusima ebbumba kuba talina laaka. Mbabazi, the Americans could not accept Mbabazi. He has Chinese leanings. Nga secretary general nga abatwala China. Ane feet. Ani amutrackinga. No. Fitting mu American candidates. America is identifying younger people in Africa. Gwe batunuli bafaanagana. Uhuru bamugamba nga nti atamidde nga bamukuba amaaso mu myufu bwe gati. Tebamujjako empuluturizo ayisisi. Why? Empuluturizo twalindako. Empuluturizo gye bamujjako twagiwo. Kijja gundi olayira nga alowooza nti eruwo because Clinton is eruwo Mayor Obama they can also rule Kenya. Yali mwe bamuzanya. Ono omuwala oyo eyasuula gavumenti ya Sudan ne Bobi Wine yani asinga. Tell me. Kakati govumoti ya Bobi Wine ntasobola kufuga ggwanga
ngate kusasira ali lower than Bobi Wine advisor wa president ono kundi yani ono mulima yani Buchaman advisor wa president kakati advising a president mulala obono waffe kakati wekibanga Buchaman can become an advisor to the president kakati atona musinga yaberechi nzetaita biteekamu ebyo ndivuma already positioning nze sivuma Bobi Wine kubanga nze nina undefendable things byesiyinza kuteekawo sisobola kati nze mukuvuma Bobi Wine siriimu. That's not a strategy kubanga there are contradictions that I cannot defend. Nkubuli kasa analysis eyi ulema ti Bobi Wine akoze ekintu kimutategeera. He is consolidating the moderate group in NRM against the extremist group. ekyomuzikira ky'obukirinya nako kuba ku bwereere ate nga teweetaga mbs yadde osobola n'okuweereza mtn momo ng'okozesa ayoba kyalira omutimbagano gwaffe ku www.mtn.co.ug kasalema mtn okudawunloadinga app everywhere you go. mtn erungamizibwa ekitongole ekya Uganda Communications Commission. Ndesobola kuvuma Bobi Wine. No. Ekyokuva Bobi Wine, it has a lot of contradictions. There are many things you have to defend. naye tali inflated kyebadde kubuuza Anti afiitinga mu bali be baagala. Afiitinga mu American interests. Yes. Bobi Wine fits in the American interests of using unknown people who are popular, not celebrated politicians, to flash out the Chinese influence. Chababu bomukwatako America ekangala. Bomukwatako America ekuteekako sanctions. Andi nkubuulira amala biseera. Akabonero kange saawa era nga tuli ku budde eno ye saawa Sserwadda Sulaiman Kidandala mbakiikirire mu parliament mu kalulu ka 2021. Nanga Richard, chapati ngampula mulala ngirayo ko katono. Sweet banange chapati ziweddewo ate mukulwa leero chapati nakawunga bisinze kutambula. Kituufu ddala kubaniddeko ne kawunga nga mbutuufu kawomala. Richard, ebintu bino bikulawa? Tonowulira kungano mpya nakawunga oba spoon flour. Ngane kwata mango bonkomu nkugambye abagiriddeko go bagitenda butenzi ejjira mu bipimo bibiri omuli ekiŋŋano ogogosa n'ekyakawunga kakasooli erimu ne vitamins mwenda weddu okugosa n'ebirungo ebirala ekwangwiza ekwata mangu n'osobola okukekkereza buto. Supreme Flour esangibwa mu supermarket zonna ezisinga obungi mu ggwanga ne mu maduuka gonna. Supreme Flour ekolebwa bano aba Mandela Millers abasangibwa e Busega ku Masaka Road. Supreme Flour, a product of Mandela Group. Okumala ebbanga ddene kati House of Zaka and Rockford Uganda yateekawo okunganya zaka okugigaba eri abantu beerina okugasa mu buweereza bwaffe. Tufudde nnyo ku mbeera z'abamulekwa abakadde abateesobola bannamwandu n'abavubuka nga tuyita mu kutondawo emirimu okuweerera bamulekwa ebibiina by'okwekulaakulanya okutumbula ebyobulimiro obulunzi wamu n'okuteekawo ebintu ebivaamu ensimbi eziyimirizaawo obusiraamu oba kiyite wakufu. Buli muntu yenna atola zaka mu mmaali ye aba atuukiriza empagi y'eddiini. Zaka ejjibwa ku bintu ebivaamu ensimbi ng'ebyobusuubuzi ebyobulimi n'abafuna omusaala eri abo abatuusizza. Osobola okusasula zaka ng'oyisa mu bank oba ng'okozesa enkola eya mobile money ku ssimu 0777 22 12 21 oba 0706 55 19
19 oba n'ojja butereevu ku ofiisi zaffe eziri ku Prot Mwenda, Perryman Garden, Old Kampala, opposite Old Kampala Primary School, House of Zaka and Work for Uganda. Ku lw'okutoola Zaka mu maaliyo. Bunya basaju genda kwekulu mu Uganda wonna ne Coca-Cola. Nalisobodde ntya obutajja ate olabika bulungi kirabika essomero terikuyisizza bubi anti batuwa emmere efumbibwa n'ebutatuda ebirungo bya vitamin kokibuto emmere ebeewooma ate nga nungi eri obulamu bwaffe bamye mali vitamin zino nnungi nnyo mu nkula yange. Emmere y'abaana yonna tugifumba bulungi nga tweyambisa Fortune Buto ajjudde ebirungo by'omuwendo omuli vitamins A ne D. Omwana w'omuwendo aliko y'obulamu ennungi ng'okozesa Fortune Buto mu kufumba omulungi eri enkula y'abaana bo. Fortune Buto, the taste of Uganda. Nasobola yantrelesi owasalira mulembe nnyo yadde ne bodi akusomesa bonna batendeke mu environment y'omulembe nnyo ebisale bisukukira ddala eri buli muzadde abaana basula bulungi balabirira obulungi music dance and drama tebekanika faiha nasobola yantrelesi school basangika mpere wegayaza road otegedde Bobi Wine tukomye watuliza ku mukuto gwa palo kufeli ekikomusanvu fama kula ya mutwa bulijjo nze Nyombi Mahmud ndine mwa bitamale kakati kankubuulire tunuulira Museveni tunuulira Obote ne Paulo Muwanga. Paulo Muwanga yawaayo ekifo kye n'akiwa Kakonge mu 60s ng'Obote abbye Kakonge amulimbye sekitale general. Paulo Muwanga bwe yajja yagaana okutuula mu ntebe y'Obote. Aba DP balowooza ti Muwanga agenda kuwamba Obote. Yali chairman wa DP Mukono mu Kiwanuka Musisi n'amuwa ente seddume y'ente olw'okwebaza Muwanga emirimu gy'akoze. Bwe yajja kubi n'ayiisa yalonda gundi Lawrence Ssebalu eyali minisita wa Beni wa finance. Aba DP ne bagwa amatu. Bati Muwanga ni Obote tiito yuko yali anyuza omwasa omutwe. Muwanga yali wano mubatiza era teyeepangira mu ntebe y'Obote. Mwanya Muwanga yali mugezi bwe bawamba military commission yateekawo akakiiko nga kakulira omulamuzi Namukyonjo presidential commission. Muwanga teyatula mu ntebe y'Obote ya president. Kakati aba Muwanga ategeera nti baagala mwejjako be extremist balwana ne bamoderate Wakasisi Peter Otai Luwoliza Kirunda and that type. Muwanga agenda okutegeera nga nesimisa apo n'akyalo. Muwanga agenda okutegeera nga extremist bawamba party. N'ategeera nti akaluka and you must know ebintu bya Uganda bitabuka mu mwaka gwa kulonda. 66 we are supposed to have elections in 67. Obote 85 right tulina okulonda nakati mwenyolanyola mu byakulonda bino. The year of elections nobody had promised elections in 70. What has the cost 71 bamusigukulu? You don't have time to look at your country's history. That's your problem. You don't have time. To me, no sense to sit down nti a real scientist nga mwanje ajana napa mu laboratory n'atunda ventilation system ne balimba ensi yonna kati covid saba malawo njagala kifaananyi kyo naye singa nfuna akimpeereza tumusaasanye nnyo omuzira w'eggwanga mwanje dokita mwanje ate si yalimbanga president tulina covid tulina covid tulina kibino byonna ebyobusirusiru bye bakola task force ensi efe eggwawo. Kakati nkugamba nti Paulo Muwanga bw'ategeera nti after 85 ajja kuba irrelevant. Ministry of Defense bali bagitutte. Peter Otai, Minister of State for Defense.
ataddewo special force nga yabateso paramilitary to counter Muwanga era lubalonkinga officially ngeyambala bya brown yava bombo Muwanga n'alagira regular army nebattamu 3 ebbomba awo naga nti batubuuliddeko tubadde tugaba iruweero Museveni ayingidde. They have a different uniform. I was not informed. Smith upon a chaka bamukubira embuyanga akimye ebyokulwanyisa abakyoli ne bamukubirayo Muwanga yaga nti ane coordinated troop movement vice president and minister of defense ani yabika oyitojoko kusaba 12 Paulo Muwanga ategedde nti extremists bamukola ki bamulyawo. What did Semwogerere do? Semwogerere joined Muwanga government gye basudde nga Semwogerere Muwanga yamubba obululu. This is a decision had to make. Support the extremists Lwakasisi yaina nasa Kirunda yatambulanga ne detention orders otayi singa yakwata power one ne Museveni yaliruddewo okuyingira wano. But Semwogerere took a bitter decision. Yes, Muwanga cheated me, rigged me out, but he was doing it on his behalf. Of the two, the moderate Muwanga had reformed. Nazawo yeyatawanga abantu initially. N'ekibiina kya Fedemu n'akizaawo. N'alivayivinga FM ne Fedemu n'agiwa mutabani we ng'aje. Yagenda okuziika e Nabbingo. Waliwo owa IPC gwe bazze. Ne bamugamba abasajja bamusangana babano bagundi abo babala abajingajinga babatambula n'emmundu. Chairman wa UPC yali ayina emmundu. Naye ng'ekinaabiro tekiriko temuli emitayimbwa gya Nagalale bwegiti. Kati amala okukoza omuyekera wa Fedemu ali mu ddirisa. Emmundu eri wali kasa yamala okuyiwa sabuni mu mutwe. N'avuga nti wayi akafu ako katuwe. Naye Muwanga yagenda okuziika n'abagamba temujja mu ofiisi yange kumbulya bayekera bakuliddeko ki. Waliwo omusajja nga bamuyita Sseggwanga Musisi yamuyita ewuwe mwamuganda naye Sseggwanga Musisi wakiri wali wagidde abagundi abakayiira naye nowagira Museveni olwo Muwanga atandise okukola takyatta bayeekera ategedde kati alwanira survival ye. But Semwogerere of the two the Kasisi group and the Muwanga group, Semwogerere decided to support Muwanga group. That's why it embarrassed Semwogerere. Semwogerere served under Bitandi served under Okero, Honorable Kutesa served under Okero as Attorney General. Why? Because that government was intended to exert pressure on Museveni to join them, and it was isolated Museveni as a Muwanga. What did Museveni do when he captured the power? Bonna yabaleeta ate. Abali mu government ya Lutwa bonna yabajjayo, including Kayiro wa Fedemu, Kayiro wa IFM, Negadi Emina. Namwo wa minister. Why? Singa teyabawa wa minister bwe balikoze a formidable position. Era naye tebamutegeera banne abalwanye tuzze government yodogikemulidde ba DP. You have to make a decision. Museveni wanted to consolidate himself. To cheat a mission oriented. To cheat a situation evaluation. I evaluate the situation. What is appropriate? To Chirinyo Muntalo. The general must evaluate the situation. What do I do under the circumstance? Orderly withdraw? Panic withdraw? What happens? Mugezi nyo. Bamunda. This is the moderate wing of the mafia gang. Ye bali ya Bobi Wine bati omulenzi ono ne banne batayeva bakaheru bakanagisi bagonde ono semanyi wa abo group batu mwebaze obujuzu bano babutya nnyo olaba babba omusajja nabawa chance okubeera basignatories ne bamupa 2 billion bazimubbako. Are those human beings? Kakati Bobi Wine yakimanyi bani abamukuba. He knows. Bobi Wine knows that the extremists are behind what is going on. And I am information. The moderate mafias, Vivamuwa, Abataka Duke, Jakuduka, Adibanaduki, Banagana China, Kuyamisot, Abajabakwatira one. But the sleepy body descends a coffee division. Kagati Kugam is a Bobi Wine, Chiapose, Tedimunabia Fusibia and Akisola. For instance, if we are all in opposition, why should Kawalia stand against Kasiband? You are going to divide your votes and Betikami is a winner.
This is an liberated area. This area is liberated. Museveni never attacked Kayira's group. Neya kugamba mu kitabo kye nti Kayira used to create trouble for us. Yagenda nga nakuba amajeka government nadduka nga talina plan. Natusyankalanya mu nseko. But Museveni did not attack Kayira. Why? That was a liberated area. As long as Kayira was a more, Kayira government will be destroying. This is a liberated area. What does Bobi Wine gain by going to Kamuliandanda in Kadaga? Ngakadaga Musumba is a Butulika, a puppet of these younger people. Who doesn't know people who go at night to Kajiger's place at night? Tebaba man, Kukbira Butambi, Dukemis the one. Very Wakajageration. So it is not in the interest of Bobi Wine to undermine Kadaga. This is why Bobi Wine decided to go back to Luwuka. Why? Gundi abadaga inda kubwa. Bobi Wine would walk about Kunga and Bamuka Diagas and 7 years. Diagas ko manyi effect yeko society. Embuzi zifa, entezirwala, enkoko zifa. Obwana nti omukazi ina akaana ke kafuna oluyiro mu tear gas ngalonda Museveni ngakutama wa Museveni. Whoever is using a tear gas and is selective. I sat with some security people. Nimbavulia, look what this party. One uncle wangati bakubayo tear gas. Wasaida bomba ngati bakubayo tear gas. Tear gas are selective. Buli bakuba tear gas aba police. Ne mudya Bobi Wine mu kibo kyo muyisa mu kibuga kye bamumanyi ne muyita ne mu byalo bamulabira eddala ondabiranga ddala. Police is helping Bobi Wine. Why? Nti Bobi Wine yayimiriddewo naye abali munda abatayagala kati kabinja ka muvubuko ono tebayita kukkiriza. So if you fail to understand, why should Bobi Wine go to na undermining ayume yakuba tuyina maje nga maje kayogera ko gali munnikazi kakati ata undermining atya tuyina maje has been sorted out kakati ata kubene yakubye tuyina maje. The enemy of my friend is the enemy of my enemy is my friend. This is what Bobi Wine kyabazanyirako, and he will continue. Now we don't know Musiru Mukwa, you need to each but next time we will vote Museveni. He will campaign for Museveni. You are stupid, you are an idiot. To assume a political side. This is a new dispensation. When you look at Bobi Wine, it's not Bobi Wine now. Bobi Wine has reached the level, it's no longer a domestic problem. America bali bagugumuse dibwe bati. Abali bagugumuse dibwe. Yes. Ate besi utayina mukisa. Yagenda lubakuba Twin Towers nakomawo. Americans decided. Did you see Americans involved in the TDA? It was the British Prime Minister Cameron. Ngaba America bati bagala mbabasi. Alininga ku China. Omanyi mukole ebintu mwingati baba manya. Hey. Sa goyito kola kandi government ya America ya myaka 8. Sai yo ya kubeerawo. Kakati nkubuuza. Sai omanyiti kayigula we yavira mu police yali ya America. How much money zino simanyi kayimaze yakoze sanga zali. Muyinza okukyaza aba president ba America nga temuyina tebamaze kukwata security yammwe. Yes. Kyenzijukira. The police were under the influence of the Americans. Yes. Yes. Kati mwina je mubadda muleme kuwayiriza ng'okero lye mu bwe yagambye nti simanyi abali wano. What's the role of the American ambassador? So he infiltrated the army and the police. Timwina chimba kweka wano. No. Kakati if you don't consider those factors, notandika kuba Bobi Wine tear gas, you are missing the point. Ndisinda kuvuma Bobi Wine. Mukula yavuma Bobi Wine tasobola. Enkeera mukula yali aze kutula mu meeting ne ba mafia bafere Museveni. Naye mukula yali wakujira mu nnyonyi. Abasajja ne bamulinda ku kisaawe. Basajja bambadde kamera daka cameras teyajira mu nnyonyi. Mukula abayingira mukono abadaka cameras ne bamugoba mu motoka ezi atuuka ku Diamond Street ne bayime. Mukula yayita mu toyi nadduka naddayo Soroti. Abo ba Bobi Wine. Abo ba Bobi Wine mubuuze. Yayingira mu kibuga essaawa 6 yakidduka mu essaawa 8 nga basajja bamwisibyeko. Bayisawa 11 Mukula yali Soroti kuyingira wano kuvuma Bobi Wine. Abo ba Bobi Wine. Abo ba Bobi Wine.
My friend Otafiire naye yavumye Bobi Wine. But what's the difference between Bobi Wine and Kahonde yamukuba? Kwabo bagambye mu mirundi yavuma n'emikwano gye. No. Nze bw'ate ombuuzizza. Otafiire mukwano gwange. Anti nkubuulira. Kakati Lukutana naye yavumye. Nti kimwetaagisa emyaka 20. Lukutana is a close relative of Bobi Wine. Close? Hey. How close? Do you have research? I can understand. Ti we suspect. Bakuloza nawe wagira Bobi Wine. Nawe bakuloza nti nze sikikkiriza. Wange motoka gye nzigiddemu ogiraba. Terika bipande bya DP ya mukazi wange. Terika bipande bya DP. Kani photo ate baba gwe nsolo n'ekyo. Bipande bya DP oli mu yero. Yes, ndi mu yero. Emotoka enkola ki? Juvuze lero. Why? Kakati mukazi wako omusanga mu lojo ovunana nika enkola ki? Nika ise nika god. No ekyandika kwa mukazi wange musanze mu lojo nika enkola ki? Is it a protective gear? Is it what? Kati emotoka enkola ki? N'ebifaananyi byayo enkola ki? Ono ali mu people power atayinza kuvaayo. Ate nina omulala ali mu bubiina obwo bwaba Lugonda Bobi Wine gwe yagula akamu naye gyali. Gwe olina n'omuzikiti n'owulira nnyo nga baaziina ng'oyinga ofuuka obusiraamu. No, it depends on your watch. Ffe tugaana ssente why I have this history nti tujja kubalabako obuvubuka obwo nga budduka nga batunda obwabwe ate buto ate bwina gye bulaga. Nogedde pulogulamu yange bwejjaka mbajje nkukuba ennyondo n'enkwasa omutwe mbwajje ajje tukole kakiiko kamu mbakole nkukuba ennyondo n'enkwasa omutwe. Tetuliddamu ku nsi nina abantu besiriddayo kulaba mu life yange ne bwe mpagala emyaka 5. Onkulira ki? I can do without you. Kakati ffe tetukolera mu short term strategies nti mukula avuma tuvume Museveni tuvume Bobi Wine Museveni atuwase. No, if a man like Bobi Wine can cause trouble nga gomukula tosobola gikola, then the people have voted person no for confidence good in you should ask mukyala eno yagala omukozi w'ewaka nakola ki naye ate tokuba mukozi wa waka ye bawamuwe bw'aba ono takkiriza akugana okuga nti akakalinzi kagobeewo. You sit with your wife, sit with the Ugandans and ask them. Me, my scientific political science explanation is simple. Wherever Bobi Wine goes and raise the dust, bamafia babawo. When Bobi Wine goes to Bududa, abantu bagamba nti batubba. But the government, through the Prime Minister's office, released 6 billion to buy land, which ended up on a land. Baziba Prime Minister's office. Kati do I blame Bobi Wine? Oba Bobi Wine ayina mapuliti ge yabali mu government. Awuyogera kino. Onganti ogide mu kadi. Ya mukazi wa mchala wo. Guli mu ena. Nkusiki. Nombuza kiti. Gwezo okuliya embize kubaba gisiise bulungi. Musajja ajiwe waya musajja ayokya. Send you for today and we send you for tomorrow. Ngenda kusino ekyaba bano ndayite digonzi bana bamaje bemugamba bano bebaga nti America ebataddeko sanctions. Everywhere you go, MTN. Amateeka n'obukwakkulizo bigobererwa MTN Uganda erungamizibwa Uganda Communications Commission. Bw'oboolonyeeta ku Mexico okuwooma Orange Sky View yasinga katuweetegeke anti Orange Sky View ajja kukumalako ennyota mu kaseera akasana wekeememulira ng'akumalako ennyota ekitutuusizaamu bona Sky View enyogoga ebintu byonna bidda mu nteeko. Sky View gundi nga tanalita kateepuka wekali wemala ino mudashikanga zembiyonna lwezi Tosua, Europa League, La Liga, UEFA Nations League, gatta con le yaffe yennini, StarTimes, Uganda Premier League.
weefunire dikoda yo eya eriyo ku siringi emitwalo 49 zokka oba dikoda ey'ekisowaani ku mitwalo 6 zokka era nga kujjako omwezi mulambo gwa premium bouquet nga tosasula bw'osasula emyezi 2 ku Star Times osomusibwa n'ofuna bouquet eddako ku bwereere ate gwe aliko classic oba super bouquet bw'osasula emyezi 2 ofuna ennaku 10 ku bwereere jjukira buli lw'osasula omwezi omulamba weewangulira zivocha ezikusobozesa okugula ebintu ku Star Times Gold Channel gy'okoma okusasula emyezi 2 gy'okoma okuwangula zivocha zino. It's Christmas bonanza on Star Time. Benyondo mu mutwe sirida Kula smartphone eya 3G or 4G teka mulayini ya Airtel weefunire bonus wa data ebitundu 10 okuva mu Airtel ku bando zonna eza wiiki ez'omwezi kumuli smartphone empya eyungibwa ku Airtel mu myezi 3 egisooka eyo nno diri yakatawi nyiga *755# okunyumira double data ebyo bye biruma abayaaye Airtel the smartphone network erungamizibwa Uganda Communications Commission. This time of the year is the time to share, be joyful, Bethlehem we care. With gifts so rare we share, the sun came to Jacuzzi, to you there we say thank you, Asante. Let's make merry this festive season. Happy holidays from the Reham family. obulububwire bw'okuba hamwe banyaluganda twena n'abanyamukago okusheka hamwe tukalya hamwe tukanywa hamwe tulalukunde ekyo tubembeka n'ebirungi kanda twena tushemererwe tujaguze tukundane taste of fear shaza amashughuli rwagiriro likuru n'ecupa ya Coca-Cola obu Christmas eti nitubendeza nohire nungi kurugo mu Coca-Cola. bannalubaga South mwenna kekadde mujaganye ng'ow'ekibungu gwe bagabudde omungu nanti Mukasa Aloysius yeesimbyewo okubakiikirira mu paalamenti y'eggwanga azze okugonjoola ebizibu ebibagigijja. Mukasa Aloysius ajjidde wansi w'ekibiina ki National Unity Platform era akugamba nti yekka yalina manvuuli. Bannalubaga South gye musaana okweggamamu mwewenye ennaku eyiika omukuba ebadde bayimbye endubaali. Mukasa agenda kukwata busoomo alambika ensonga eziruma Lubaga South mu paalamenti okuba mweguli gumu ku mutumanga ku nkulaakulanira bwako gy'aleese mu kitundu nga tannasaba na kalulu. Mukasa alayira okufiira mu kitooke kya Gonja kisinga mumu akalulu ne mumukakasa mugenda kuba musenagijje. N'olwekyo londa Mukasa Aloysius akukiikirire ng'omubaka wo ng'otumira butumiza awali akabonero ka manvuuli olwo ebiseera by'omu maaso bibasange nga mulipita ng'ennyanya etegedde ekibungo. Omuzadde okalubiro omwana alina ebisoko tebalina byebalyamatizing enews mawulire bagazanyiramu obagubyawo abavuddeyo okuteerawo enkola ekusobozesa okuyingiza amagoba okuva mu ssente z'okulinako kusobola okumanya ebisingawo kuba ku 0757356347 lekerawo okukolerera ssente leka ssente zikukolere hashtag Mama Mukisa owa Mukisa Kago busazweni kisasa tulangira kasanazo memuje mubitakisinga heavily ebirango mubiteekako 10 times 100% musigaze bitono oba mukolewo pulogulaamu ey'okubiri naye bange mumugirina mwagitaddewo ddi mwagitaddewo bange mwataddewo ey'okubiri abantu abatawulidde ogoberera nkwagadde ate waliwo wanayina abantu
naye bajayanira olimba wetuli ku radio kakati kankwate ku kino eky'abamerika eky'abamerika kiri bwe kiti yesi nze mbatulyanga mwogera when a state like the United States makes a decision before final response there must be an inter-party discussion between the soldiers, the police, Ministry of Foreign Affairs, and the government spokesman. Because it is a serious matter, you are talking to Foreign Secretary Pompeo, you are talking about an issue raised by a congressman. Ofano, again, the best year, I'm going to indicate you one day, ekitulaga NRM yava ku mulamwa n'akiwandika asubmitinge mu meeting ettako tebaagiyita besi yenagaba ne bampa ekiwandiiko kyabwe naye meeting eganye okutuula ofano yamugamba nti oba olemeddwa okulaba chairman we NRM president kakati a congressman raises an issue. Look at what they want. Are they talking about regime change? No, they want Museveni to be here. What they want Museveni to do is that we are going to deal with you in the future, but have a clean election. That's what they are telling the government. See regime change. Settlement is abazungu nze nzimanyi. Regime change. No fly zone. Engagement. Mbitegera. Many Africans don't understand these things because it was some propaganda. What these people are not talking about to the president. They are identifying people, they assume that they hold the power in this country. Kakati, if I get that point, then I come to the conclusion. Our people are not being referred to ICC. No. Let me give out to the Sowanyanas and opposition people. How can I answer this American in an international language? One, you are talking about people dying in riots. Do we have peaceful riots? The argument would be to kill people in a peaceful demonstration. But a riot? Don't they have riots? The other day, in the centuries, I see 5 years ago, one woman said, I'm Rodney King. Bamulaka could be finding a police of America. The rioters almost banned the whole of the centuries. The American government deployed the troops. I remember seeing the troops decently. But you must understand, the rioters in America, but if they tell you, by UPDF, you go. Hey, Amaje. Amajika Tigera. In fact, Singapore, the military police, by you full police. Oba military police in a cutting our clothes. Aba military police baba bana nzimba yina bana aba ategora aba bakabinyigira amayinji ba military police bali mu kugondi wali wa Kiseka olaba be wakiseka bakanyugira amayinji bakubira police. Why? Their invisibility is still around. Bakamyufu bano musululu gwabwe tekubanga kogwa abantu 10 ngibabba nayo goloza aliwo mukazi singa faza ayino mukazi e contrary to gondi kanoniro nga ayino mukazi bwabafumira obwenzi omukazi gwayendako ategeera nti ayogera sense. How can a policeman come and enforce order nga omuntu omubbi bakolagana naye okubba ebibanja by'abantu bana bajinga endagaano bakolagana naba osi. It's lost. Tell the Americans that you see the army because the type of lwaki tokwata kabadira lwaki okwata ku nsogasoga. Because we can understand, in the normal circumstances, a president of Uganda enjoys privileges. That if the campaign time expires, Museveni can return into a rally into a seminar. But this we cannot do. Why? It's a disease. COVID-19 is not chased away by yellow colors. It's not a bivu.
ebivukani biki sabbiiti bakugamba n'abamaje bennyini tibwokola amanyanga totawana kwogera naye wetwale musero weka ye anti kakati bali abazungu bagezi itiretagonu sanctions kakati komazo nti egundi tojja kutambula bweru tolifuna training mu America siba siru omuzungu talina kintu kyakola mu nsi yagamba no fly zone ne South Africa lyetula ku Security Council naye yakiwagira nga yerowooza nnyonyi butabuuka bagenda makka no fly zone tebagenda kufumba wano mmere kitegeeza ne sefuliya tuzitwala Gaddafi kye baamukola era ekyo kye mbagamba nti abaana 6 bagenda e Benghazi ne balumba poliisi yaayo ne babba emmundu 6 Gaddafi n'ayungula tanka 10 Sangozi n'aga this man wants to kill his people mishandling of the 6 boys in Benghazi zatwala Gaddafi kakati nkugamba nti bano gavumenti yeyali badde etula negamba how did the Muzeyis find themselves in doing police work amaje gakola police work are you telling us that these blacklisted officers are rebelling against their commander in chief? What type of justice is this? You talk about the insubordinates when Ochola is not listed. Has Ochola told these Americans that I'm not in charge? If you're not in charge, so if the soldiers, if the officers, why do you arrest blacklist the juniors? It means the juniors have rebelled against their commanders. Is it true? Kakati ejo nkitegedde. Naye government yaffe eri label. Tesobola. Teina bogezi byonna byafa. Oli munnafu agenda kubateerawo ekikwaka company to salvage Uganda's image abroad. What type of ambassadors do you have? Baliwa. Who can come and defend the government? Baliwa. Bambassador bamwe bemuyina abagwa ku bwala DC. Tunuulira mugalaga mukolaga ne China. China yaliyo luli yali agudde ku bwala DC. Simanyi mugiso gwe twasangayo natwala Museveni mu banka ate gye yatwala ebbaluwa nga agitwala wala babeseri ne bamafia kakati kiyunga ku mwatwalayo tayagalayo yes there you need serious partners abajamani bapolitisinga nakugamba nti waliwo ambasada wa Uganda president yali ayogera ne Makeri unakwata esimu nuha nti ani akubye mu meeting esiyo ne mutunuulira bwe the German government protested we are senior partners in Uganda nemutulite bambasada ebikuwangana nebakyogera nga twaswa yes anti Makeri president yali ayogera ne Makeri oli nakwata esimu noha bamukubidde mu meeting nti ani akubye noha what type of look Kenya vice president ne president bali bafesinga ICC but they mobilized everywhere kubanga bwogenda ebweru Nigerian embassy ne Kenyan embassy zo embassies ne Ethiopia naye omusajja nga amaze okubekesa ngani e Congo yagenda ku mbaga y'abakongo anyongera bani bamupatula uya naye ambassador tanyonga ku mwingi tasobola kola pate uwe kakati if the government has no capacity to defend its actions bwe buzibu bwayo. These are highly disciplined soldiers and you don't know the bearing. Why did they include an officer general who is going to take a command in Ethiopia? By Nigeria for immediate discipline is hated everywhere. How can this same army that is hated everywhere because of his discipline be commanded by indisciplined officers? Rubbish. Kuba kantu kange genda wona eksokulikana. Museveni yagambe juzi nti abantu balina fear naye yali yakiwulidde nti okulonda kuyinza obutaba stable biki. What do you expect from the president? Abantu yali kugambye nti kajja anti kakati anti kakati we baba bavotingira mu Kampala ekyo mu yakikolako mu yategeka okulonda mu December nga amanyi nti banna Kenya bo bakomawo mu gwa kusatu n'entebe bazitwala n'emmeeza. There were no rights in Nairobi. Tewali yokulonda bantu bali bagenzi. Si ye issue. COVID mungi nnyo. Obwavu bungi nnyo. City Council eyola ebintu by'abantu n'ebiyiwa. Is it an election year? There are many factors. But because you don't have a political man in issue who can make a political brief of where yasoma psychology mumuyola buyonzi bakatabaza mugende n'ebintu byamu tujja kulekayo kwogera. Mujja kwogera. Tujja kwogera.
kuba akatambi kange tumalirize ne muzaata oba muzaata bwemba mmala muzaata nalwesa ali bwati akakati bwebanga otwala obudde bwange kuba akatambi kange amakoti blazer ziri first class tulina blazer dokas okuva Thailand n'amasaati ga Van Hussein tulesa amasuti g'empolo okuva Bungereza, Turkey, France, Italy, Bangladesh, Thailand, North Korea n'awalala okuva mu badizayina ab'omulembe tutunda amasuuti n'empale mu bika bya Oses